omugoberezi waffe omulungi wano ku Fayu Media nga bulijjo Barbara Watata okuba nga nkutuusaako empeereza ennungi ku Fayu Media tusinzidde wano e Kakindu Stadium nga tukutuusaako ekiri kutambula wano kyekigenda mu maaso olunaku olwaleero empaka ez'abakyala eza CECAFA ziggulwawo olunaku olwaleero era ng'omugenyi omukulu ye Gen Muhoozi Kainerugaba komanda owa Land Forces yazze okuba ng'aziggulawo mu butongole olunaku olwaleero okyosinziira ku kifaananyi ekiriwo abantu bo bangi era ggwe ali eyo abantu bajjudde abantu ebyokulya weebiri security eriggulugulu buli kimu kiri kutambula era nga bwoba wetegereza abantu balidde emmere ne batwalirako bakyala baabwe ne batwalirako abaana baabwe kwegamba buli omu omukolo gwo agonyomeddwa okusinziira ku mbeera ebaddewo emabega ennamba y'abantu bano amazima gali nti abasinga babadde tebagisuubirwa naye nga bulijjo obukasa otegeko omukolo abantu ne bajja wootegerera amaanyi nti tukkiriza tumaze okulabako olunaku olwaleero tulabye amaanyi aga ttiimu chairman okubanga gajjudde wano era nga bangi bambadde t-shirts wendi kwogerera essaawa zino omugenyi omukulu amaze okubanga ayingirawo ng'era obwasawa wenkusigira ekifaananyi essaawa eno ali kusobola okubanga abuuza ku bantu abaliwo era nga wetulaba enteekateeka amazima gali nti asookedde ku princess omumbejja awe Abasoga owekitiibwa minisita mulamba passes na muganza jukira nti omulimu guno ayina engeri gyali ogukwasaganyamu esusse oba esusse kuyabalala ekintu agenze n'akyongeramu amaanyi n'akipikamu vibe okubanga kisobola okubanga kimulisa obanga tukiraba nga bwe kiri era gwasookeddeko okubanga abuuza era ng'omukyala oyo mwennyini minisita omuwekitiibwa passes na muganza yaliwo okubanga yaniriza abakulu mu biti ebyenjawulo omwonno nga mwe muli abamaje abagenyi bonna bonna abasobodde okubanga batuuka ku mukolo guno ogulwaleero zayo ke mabega afande General Muhoozi Kainerugaba a commander of land forces asookedde ku lubiri olwaliwa kyabazinga wano mu Busoga wali egenga okusobola okubanga anyumyamuko n'obwakyabazinga era ng'owekitiibwa Osman wano ku mukolo e Kakindu yakiikiridde obwakyabazinga nga bwe nkutegeezezza nti ate ku nsonga oba ku sayidi eri eya gavumenti yo ekiikiriddwa owekitiibwa Lukiya Isanga Nakadama n'abaka ba paalamenti ab'enjawulo we bali ala buli mumbaka wa paalamenti azze ng'akiikirira esayidi gy'ava tulabyemuko Honorable Milton Mouma naye wali okubanga akiikirira abantu beiganga omukyala Sauda Kauma alibaawo n'ababaka abalala ab'enjawulo mu biti ebyenjawulo nga kwotadde ne sayidi gye baviira jukira nti Fayu Media kebwamu ensimbi bannaffe aba SMG Publishers abasangibwa mu kibuga ekyaiganga ku Main Street opposite ne Naja Restaurant gendayo gwayaga yeetaaga banners ennungi ezaakabi ennene buli sayizi yonna yonna nga kwotadde ne services ennungi nkutegeeza nti SMG Publishers kyekyokuddibwamu kyo so nga te n'aba Cake Point abasangibwa ku Kanevo Plaza we bali okubanga bakutuusaako keke ennungi buli kika kya keke kyowandyetaaze oyagala eriko wet icing sugar kika kya keke kika kikyoyagala Cake Point ku Kanevo Plaza mu kibuga ekyaiganga ku Saza Road we basinziira okubanga bakutuusaako ebyakabi era ebyomulembe jukira nti tova ku Fayu Media what's Barbara Watata wendi okubanga nkuweereza era nga nkutuusaako empeereza y'omulembe na buli ekigenda mu maaso mu Busoga Region mu Iganga n'ebitundu eby'enjawulo we are here to serve you.